Kakati omuntu yenna ng'olina mujjawo manya bino. Ebiseera ebisinga obungi abantu abamu batera okweroga, kyokka mulimu abamu abateeroga, mulimu abamu ab'emitima emirungi, ate mulimu abamu abakazi ababi. Kyokka waliwo omukyala asobola okubeera ne bbaawe era nga bavudde dda nga bafumbo. Eky'omukisa omubi omusajja n'afunayo omukyala naye nga omukyala gw'afunye mulogo. Omukyala omupya gwe bafunye ate ye omutima gwe ne gujja gubaamu obulogo ate n'ayagala aloge ono gw'asanze mu maka. Ekyo nno si kya bwenkanya. Era omuntu wenna ng'oli mu maka go bulungi, ovudde dda ne bbaawo, mwezimbye, mulinako bye mutuuseeko, bwe muba temwezimbye naye nga muvudde dda, ebiseera ebisinga obungi oluusi toba na musango ng'oli mukazi, naye ono aleeteddwa oluvannyuma ate asobola okuyingirira amaka go n'agoonoona oluusi kusajjuka. Akati omukazi yenna ng'oli mu maka go bulungi, olina bbaawo naye ng'ate waliyo omukyala omulala alabika ng'ate akuyingiridde, oluusi mupya, oluusi omutima gwe mubi, oluusi mulogo, osobola okweganga. Era nga ngenda kukuwa ekikulu n'eddagala butya bw'osobola okwerwanirira oba okwerwanako obutakuloga. Kyokka si buli muntu nti mulogo, naye abantu abasinga obungi oba abantu abamu ekituufu bakolera ddala bubi bannaabwe. Oli najja oluvannyuma n'afuna musajja wa munne ate obusungu n'abumaliza ku mukyala asangiddwawo. Kale nno omuntu yenna alina embeera eyo, njagala kukuutira bwe nti tologanga omuntu akuloze, kubanga eryo eddogo teriggwa mu kkubo. Omuntu wenna olwananga kwevumula singa babeera bakuloze, weevumulanga bwevumuzi ate ne weeganga bweganzi. Naye omuntu takuloganga ate naawe n'ogenda omuloge, ekyo nno si kya bugunjufu era n'eddogo teriggwa mu kkubo. Wabula omuntu yenna nga babadde bakuloze, olwananga kulwanyisa ekyo ekikusumbuwa ate oluvannyuma n'okirwanyisa obutakutuukako. Kale omuntu yenna ng'osuubira okuba nti mujjawo asobola okukuloga, njagala nkuwe ekikulu n'eddagala, embeera yonna gy'asobola okukola ereme kukutuukako. Mulimu abantu abamu asobola okubeera mu kitanda ewuwe, oluusi oliko empewoozo n'oloota nga mujjawo alina by'akkola, oba muwala yakwana mu bbaawo naye n'oloota ng'olabira ddala alina by'akkola, n'oloota ng'agenze ku musawo, n'oloota nga bakoze emikolo, n'oloota nga ddala kituufu emikolo gy'akola gyonna gya kukuloga. Jjajjaawo y'aba akuwa obubaka obwo era obeerako empewo ennwanirizi. Osobola okuba ne mujjawo n'omuloota alina by'akkola, akugoba biki, olaba akukolera zisaddaaka, bintu eby'enjawulo bwe bityo. N'olwekyo obeerako empewo ennwanirizi, obaako jjajjaawo ng'akulwanirira, obaako omuzimu nga gukulwanirira. Njagala kukuwa ekikulu n'eddagala. Obadde okimanyi nti enkoko ddagala nnyo? Enkoko obadde okimanyi nti ekokoolawo oba enkoko nkokoozi? Era obadde okimanyi nti enkoko esobola okuteera emikisa? Ate obadde okimanyi nti enkoko esobola okwambululako embeera enkyamu? Era obadde okimanyi nti enkoko esobola okweŋŋanga omulabe? Olwekyo njagala
owulirize bulungi nnyo osobole okwerwanako, kubanga abantu b'ensi beetaaga okuyambibwako. N'olwekyo bw'obanga ofuna ebirooto, ekirooto nga kijja naye nga kirabika mujjawo alabika ng'alina byakukola obanga alabika akuloga, okusinga okutambula ku basawo ate naawe otandika okuloga, osobola okukozesa ku magezi ge ngenda okukuwa ng'osinziira mu nnyumba yo. Njagala omanye bino, omuntu yenna ng'akulemesa amaka akuyita mu bitundu byo bya kyama, era omuntu yenna okusindikira eddogo, okukwasa naddala nga mubadde mwagala ku musajja omu, ebintu biri by'abeera asindise biwunyiriza lusu lwa bitundu bya kyama. Omukazi si mutwe waggulu, omukazi si kifuba, omukazi si magulu, omukazi kasolo. Obusolo bwe buyitibwa obukyala era bwe buyitibwa obukazi. Omuntu yenna nga mubadde mwagala ku musajja omu ng'abadde anaakuloga akulekemu kasala kkubo, agoberera lusu lwa bitundu bya kyama, era eddogo lirondoola ekintu ekiyitibwa omukazi bwe bukazi. Era bw'oba watambudde obulungi ku muntu amanyi okuvumula, asobola okweyambisa akawaliko, oba akunaazizza ddagala oba akoze mukolo ki, akawale kennyini asobola okukolako emikolo, oluusi ku kiswa ekyafuluka, oluusi mu muggo gukulukuta, osobola okukambulamu n'okaleka awo. Kale nno mbadde ngezaako okutegeeza nti ekintu ekikulu ku mukazi era ekimuviirako kalunsambulira biba bitundu bye ebyekyama. N'olwekyo omuntu wenna ng'osuubira embeera eyo obanga tennakutuukako, njagala weebake ku kitanda kyo, kuba ebiseera ebisinga obuliri bwaffe bwe buvaamu kalunsambulira, era oli waba akusindikidde eddogo litera kuggukira mu kisenge. Eddogo ekkubo lyalyo liyitira mu kamooli ak'omu mulyango. Obutuulo bw'eddogo terituula mu ddiiro, obutuulo bw'eddogo lituula mu kisenge nannyini kyo ggwe gwe baloga w'osula. Ebiseera ebisinga obungi ggwe muntu gwe asuubira embeera ey'omuntu yenna okukuloga n'atali mukazi munno, ogezangako nnyo okuteeka omuti gwa kalemanjovu mu kamooli, akalemanjovu ako n'okagattako olumuli lw'enkalira, olumuli lw'enkalira n'olugattako entangamaano oba abalala ke bayita akatanga. Akatanga ako n'okateekako omuti oguyitibwa omwetango. Ebintu ebyo n'obisiba n'obiteeka mu kamooli. Okwo kwe kweganga omuntu yenna omulabe n'atali mukazi munno, wabula omuntu yenna asobola okukola ekikyamu ekisobola okuggukira mu makaago. Eryo nno eddagala likolebwa oba mwami oba mukyala mu maka gammwe. Akamooli kagendamu entangamaano, kagendamu olumuli olukalira, kagendamu akalimanjovu, kagendamu omuti gw'omwetango. Oba osobodde osobola n'okuteekamu oluti oluyitibwa olugobango. Eddagala eryo oba oliteeka mu kamooli, osobola okugamba nti abalabe, amalogo, ebitambo ebyokoola, amayembe ga kifaalu, amajinni tebiyitanga wano okunnumbagana. Era okuva olwaleero ndi kalemanjovu, tewabangawo ekiyita wano. Olukalira luno lukalize buli kimu nga kikoma wano nga kiddayo gye kivudde, amawono gonna aga buli ngeri
tegabuukanga wano okuyingira mu nnyumba. Eddagala eryo liteekebwa mu kamooli waggulu. Akati ekitundu ky'omukyala okulowooza nti mukazi munno alina ky'asobola okukola, ate kyo njagala ompe amatu bulungi, njagala weebake bulungi ku kitanda kyo nga oli mu kawaleko bulungi, okwate enkoko enzirugavu. Enkoko eyo ogyetuuzeeko wakati w'ebisambi byo n'ekkundi lyo, mu makkatikkati g'ebisambi byo n'ekkundi lyo, wakatikkati awo, suubira okuba nti oba otegedde enkoko eyo ogyeyimirizeeko wakatikkati w'ebisambi byo n'ekkundi lyo, ogyeyimirizeeko, omumwa oba omutwe gutunule gy'oli, ogambe nti buli kimu ekisuubira okuntuukako kituukiranga mu nkoko eno, buli kikyamu ekisuubira okuntuukako oba ekyandintuuseeko kiggukiranga mu nkoko eno, oba ddogo oba byawongo oba ssaddaaka oba ebiteekateeka okunnumbagana bituukiranga mu nkoko eno. Tewabangawo ekintuukako obutereevu. Enkoko eyo erina okuba nga eyimiridde, ng'ogikutte eyimiridde wakati w'ebisambi byombiriri n'ekkundi, ndowooza bwe bukyala, erina okuba nga etudde ku luggya lwabwo oba ku bwo, naye ng'omutwe ogwetunuuliza n'oga nti ebidandi ebyokoola, amayembe ga kifaalu, amajinni, ebitambo, emyoyo emikyamu gyonna egisuubira okunnumbagana, okunnemesa amaka gange oba okunjawukana ne bba wange oba amalogo gonna gakola obulumbaganyi gye ndi, byonna bigende n'enkoko eno. Enkoko eyo olina okugikwata akamwa kaayo n'ogiwandula mu kamwa emirundi ebiri, munda mu kamwa emirundi ebiri, eddusu n'ekikolwa ky'okoze byonna, buli ky'oba oyogedde kiba kyakutuukirira. Akati bw'omala nga weesikamu akawale era ng'enkoko eno ogikutte ng'okeesikamu akawale ako ng'okateeka mu mutwe gwayo, akati era nga ofuluma nga omutwe gw'okulembeza gy'olaga ogw'enkoko, naye nga ojambazza nika omutwe nga gw'okulembeza gy'olaga. Akati enkoko eyo olina okugiyisa emiryango so si mmanju, kuba eddogo lyonna liyita miryango, olina kugiyisa mmanju n'ogenda ewali ekiswa ekyafuluka, ewali ekiswa ekyafuluka. Bw'otuuka ewali ekiswa ekyafuluka, okwate enkoko eyo ng'ojambazzaamu empale eyo mu mutwe, ogambe nti buli kimu kituukiranga wano mu kiswa ekyafuluka, buli kibi, ebitambo ebyokoola, amayembe ga kifaalu, amajinni, ebyoyooyo byonna ebisindiikirize tebiggukiranga wange, biggukiranga mu nkoko eno, era biggukiranga mu kiswa kino, era teri bikyamu bijja kundaba wadde amayembe okundaba. Enkoko eno y'engabo yange. Akati enkoko eyo nga
oyongera ogiwandulako eddusu ng'erimu n'akawala ako. Ku kisooko kw'ogiteera n'ogita, olina okufuba okulaba ng'ogita etunudde eri okusinziira gy'ogenda okuyita, ereme kukugoberera. Singa ote enkoko eyo n'ogita n'ekugoberera, si kirungi, kiba kitegeeza nti tolina ky'okoze. Wabula enkoko waakiri ofuba okulaba nga mu kugita ogitunuza eri gy'otagenda kuyita naye nga eri ku kiswa. Akati ovaayo mukungujjo n'otambula mita nga 10, awo n'olyoka weyongerayo gy'olaga. Ebintu ebyo bikolebwa mu budde obanga obudde si misana. Okitegedde? Ensonga eyo ejja kubayamba. Abantu bangi baloga bannaabwe awatali nsonga, ate abasinga okuloga bannaabwe oluusi beba oluvannyuma ababeera bayingiridde bannaabwe. Bantu bannya babeera n'amaka gaabwe nga gateredde entembe, naye ate ab'oluvannyuma be basinga okuba ab'engezigezi ennyingi. N'olwekyo obwo nno buyambi eri abantu abatuukibwako obuzibu oba abatuukibwako embeera eyo. Bangi abakyala bakaaba, bangi ebibatuukako tebaabisuubira, bangi baali balowooza emirembe naye bagenda okwekanga embeera eyonoonese, maka ne goonooneka, maka ne gasatuluka naye nga waliyo agoonoona naye nga yagasangawo nga malungi. Kale nno abakyala abamu beetaaga okwekuba mu mitima nti bw'oba osanze munno wandibadde ate gwe wekkakkanya kubanga obasanze bateredde bulungi. N'olwekyo bano ab'oluvannyuma ate bakola nnyo obulabe, ate n'okwagala okukola obuganzi babaagale, naye ng'ate oluusi omusajja gwasanze abadde aliko nannyini ye. Kale nno awo nno twandibadde twekuba mu mutima ne tuleka okukabya bannaffe oluusi amaziga ge babadde tebeetegekedde. Kale nno obwo nno obuyambi mbubawadde kubanga ennamba esinga ekaaba embeera eyo. Eddogo liyitira mu kamooli, eddogo liyitira miryango, ate bwe liba lifuluma lifulumira mmanju. Okitegedde? Eddogo bwe liyita mu kamooli terituula mu ddiiro, terituula mu ggalagi ya mmotoka, terituula mu kisenge ky'abaana. Eddogo lituula mu kisenge gwe balisindikidde kyasulamu. Era eddogo libeera mu nsonda mu kisenge w'osula. Era ab'edda baatemanga olumuli olw'enkalira ne balusimba mu nsonda. Ebyo byonna muyina okubimanya. Tekiriimu sitaani, teri kikugaana kuteeka lumuli lwa nkalira mu nsonda. Omuntu wenna okwewala ebizibu, funa olumuli lw'enkalira luteeke mu nsonda mu kisenge mw'osula. Oba ddira emmuli nnya, ennyingo nga 10 ozisimbe mu nsonda nnya ez'ennyumba. Ebiseera ebisinga obungi tojja kufuna bulumbaganyi bwa bintu bibi, emyoyo emibi egitali gya mu kika. Tojja kufuna biyembeyembe birumba bantu, amayembe aga kifaalu oba amajinni oba ebyokoola byonna oba ebirogo byonna. Okubula leero kimanye nti buli lwe babaako ebintu bye bakusindikidde biteegera mu kisenge ekyo mu nnyini mw'osula, era bituula mu nsonda. Era mu kutuula mu nsonda awo we biva nno nga ozikizza ettaala ne bijja ku kitanda w'osula. Kale no ku kitanda w'osula weebakeko bugazi ng'oli mukazi, ng'olina embeera yonna gy'olaba etagenda bulungi, oluusi bbaawo yakwana, oluusi yawasa, bintu bwe bityo. Naye ng'omukazi olaba nga ayinza okukola ekizibu, obanga buli lw'ogwawo, buli lw'obakawo omutwe bw'oti omuloota ng'alina byakukola oba ng'akugoba. Dduka zambwa, funa enkoko nga nzirugavu, weebake ku kitanda, kuba ku kitanda kwe kuba
ensibuko oba ensisinkano y'ebintu ebikyamu byonna kwe bisinziirira ne bikwambala nga weebase ekiro naye nga towulira, kubanga emyoyo emibi oba ebirogorogo ebiseera ebisinga bigera oli mu tulo ne bijja ne bikola kye byagala, ogenda okukera ku makya ng'oli mulwadde. N'olwekyo omuntu atuukibwako embeera eyo nga mukazi munno okimanyi nti alabika ayinza okukola ekyo, ddira enkoko enzirugavu gyeyimirizeeko nga oli mu kawale, ng'oli mu kawale. Akawale kitegeeza nti toli mu sikaati neno toli mu bulawuzi, kitegeeza nti oli mu kawale kokka webake ku buliri kya bugazi. Gyeyimirizeeko wakati w'ebisambi n'ekkundi mu luggya lw'ebitundu bye ebyekyama oba ku kasolo, omutwe ogutunuza eno gy'otadde ogugwo, oyogere enkoko eno ng'ekutunuulidde ogaye nti ebyokoola, ebitambo, amajiini, amayembe ga kifaalu, emyoyo emisindiikirize byonna okuva olwaleero tebikwatanga nze, bikwatanga nkoko eno era bigendanga na nkoko eno. Enkoko eno mukokoola, enkokooleko buli kimu ekyanyambala nga kitudde mu nnyama yange oba ekyanyambala nga kiyita mu kkubo lino ery'obukazi bwange kigende n'enkoko eno. Enkoko eyo gyasamye omumwa giwandulemu emirundi 2 mu kamwa. Ddira, situka, jjamu akawale kano. Kawale ako tokateeka eno walala, bakateeka ku mutwe gwa nkoko eyo. Situka ku buliri, fuluma oba situka ku buliri, yambala bulungi engoye zo, kuba tojja kutambula ng'oli bwereere. Yambala bulungi engoye zo naye nga akawale kano kali ku mutwe gwa nkoko, okitegedde? Fuluma, toyita mmanju, yita miryango, kubanga ly'ekkubo eddogo gye liyitira oba ebintu ebikyamu gye biyitira. Fuluma wabweru, genda ku ttale oba ku lusozi, ekiswa obeera wakirabye edda misana ekyafuluka, genda ku kiswa ekyo, tuukako ngabe nti buli kikyamu kyonna, emyoyo emisindiikirize, amajjini, ebiteega, ebitambo, amayembe ga kifaalu, byonna bituukiranga mu nkoko eno, tebintuukangako era tewaliba era tewabanga alinsobola. Eno y'engabo yange, buli ekinnoonya kyonna kirirabanga nkoko eno, kubanga ogyambazza empale eri mu mutwe. Buli ekinnoonya kyonna kirirabanga nkoko eno, nze sirirabibwanga. Neekwese mu nkoko eno okuva olwaleero, dira ogiwanduleko emirundi 2. Enkoko eyo gite, tambula mukungu gyo, tosooka kutunulayo okuggyako ng'otambuddeko distance enneneko. Tambula mukungu gyo, vaayo enkoko eyo ng'ogitadde. Enkoko eyo gy'otadde mu ttale ekiro, awo ebisolo biba byakugirya. Amakulu g'ebisolo okugirya kya bbeeyi era kirungi, kyekifaanaganako nga bw'onoosala enkoko nga ogikozeko emikolo egyo. Kyokka abantu abasinga obungi tebabuuka misaayi, kale nno kyova ogitwala ku ttale, byo ebisolo bigyeriire. Kale nno gwe omukyala yeddira engabi abadde agamba nti waloose mujjawo, ng'olaba nti addidde ka vidiyo kalimu ggwe ne bbaawo, naye nga olaba nti alwana nnyo okulabika nti akwata ekifaananyi kyo akitwala ku musawo, era mu kirooto kyo ga nti bwe baatuuse ku musawo wagenza okulaba nga omusawo asaze enkoko, naye enkoko eyo nakuga nti buuka omusaayi guno, ko gwe n'omugamba nti sibuuka musaayi, ndiko kabaka. Ekyo kyokka kikumala okukulaga nti lubaalewo akulwanirira, kikumala okukulaga nti ddala kituufu omuntu oyo alabika alina kyakukola, okitegedde? N'olwekyo tukulagiridde ekikolo n'eddagala butya bw'osobola okwewonyaamu n'okwetangira embeera eyo. Enkoko eyo omukolo gwe gw'okola, ne bw'obaamu ekintu ekikusumbuwa nga kyakwambala nga waliwo yakikusindikira, obeera okyeyambudde ku olwo. Era
omukolo ogwo omuntu yenna ng'alimu ekintu ekiyitibwa eddogo bw'oli gukola ne likusigalamu ojja kugaa nti omusajja ono mulimba. Wabula waliwo okugamba nti eddogo linnuma naye ng'ate lubaale yakuluma, n'okola omukolo ogwo n'otakyuka noga nti omusajja ono yannimba. Ejjembe ly'ekika bwe liba likuluma likulowoozesa nti ddogo. Omuzimu nga gwakulumye oyinza okuyingira ku basawo nga buli omu akugamba nti baakuloga ddogo. No, njogeredde mu muntu gwe bakoledde eddala ekyo ekizibu, wabula si buli alumizibwa nti okwate enkoko ogikola ekyo olw'okuba olowooza nti bakuloga. Si buli alumizibwa nti oddire obwongo bwe obuteeke ku bandoga. Nedda, eri alumizibwa nga muzimu gwe gumuluma, eri alumizibwa nga jjembe lya kika lye limuluma. Si buli alumizibwa nti okole ekyo kye ŋŋambye. N'olwekyo omuntu yenna alina okuba n'obukakafu nti kirabika balina ekintu kye bankola. Ekirala, okwewala okutuukibwako ebizibu byonna mu bulamu bwo, okolanga omukolo ogwo ne bw'obanga tonnalwala, ne bw'obanga tolina kyoloose oba kyolina ku mutwe, onkoleranga omukolo ogwo n'okwata enkoko eyo ng'okoze nga bwe nkugambye, n'ogitwala n'ogiteera mu ttale, ebisolo waakiri byo ne bigirya. Awo nno ojja kgenda okulanga bingi tebikutuukako. Ojja kgenda okulanga ebintu ebisinga obungi oluusi ebibi oli akuloga yakwekongolako, akuloga akubuukako obukumbu nkuyege ku ggi. Ekirala, abantu abasinga muyige okuteeka ebintu mu bisasi by'amayumba gammwe, naddala nga bw'onooteekawo baketi ng'ogisimbyemu akaddo akayitibwa bukumbu. Akaddo akayitibwa bukumbu erinnya lyako eddala kayitibwa nkotokedde busa. Kayina amannya abiri, kayitibwa bukumbu ate erinnya eryokubiri kayitibwa nkotokedde busa. Akaddo aka ka bukumbu ddira wansi mu pooti, waliwo pooti ze musimbamu ebimuli awaka, ddira mu pooti oba baketi, ddira oteeke wansi mu ttaka omuti ogwakalimanjovu, oteekemu omuti oguyitibwa entalama, oteekemu ennyingo y'olumuli olukalira, oteekemu omuti oguyitibwa kafugankande, oteekemu omuti oguyitibwa omwetango, oteekemu n'omuti oguyitibwa akeeyeeyo. Kakati mu miti egyo wakati teekamu eggi ezzize oba enkoko gye yazira, olyetooloozeeko emiti egyo omale okutame mu pooti eyo oba mu kabaketi, ogambe nti okutuusa enkoko eno lw'eryalula eggi lino abalogo mulindoga. Bwe liba tennayalula eggi lino teriba era tejja kuba mulabe wadde omulogo alintuusako bulumbaganyi. Ebikyamu byonna bikomanga wano ne biddayo, era okuva olwaleero ndi kalemanjovu akaalema ensolo okuliibwa ku ttale teriba era tebanga ankolanga kikyamu ne kintukako. Buli kikyamu kyonna kikomanga wano ne kiddayo gye kyava. Bw'omala ng'owandulako eddusu emirundi 9 ng'oziikako ettaka kungulu kuno, simbako akaddo akayitibwa bukumbu oba nkotokedde busa. Bw'omala okukasimbako teekako akaddo akayitibwa muleke. Muleke, erinnya lya muleke lino liggwayo nti muleke awoze, era ekikolo kya muleke kikola nnyo ku bantu abalina emisango, naddala abantu abagenda okwoza mu makooti, abantu abagenda okwoza mu mbuga z'erossi. Akadde ako ka muleke kakulu nnyo. Omwana aludde ku luzzi asobola okukakola. Okitegedde? Omukazi waka yazizza omusango asobola okukakola. Omusajja waka yasobezza omukyala asobola okukakola. Kayina enkozesa yaako gye bakakolamu. Gw'obadde otya, gw'obadde osuubira okukolera empukiramu nnyo enda okulaba nga akkakkanye. Akadde ako bakayita muleke awoze, kaba n'obukoola nga bulimu akakuubo akeeru. Okitegedde? Akadde ako ka muleke awoze bw'omala okuziika eggi liri
kasimbe ku pooti waggulu osimbireko n'akadde akayitibwa bukumbu oba akayitibwa nkotokedde busa. Bw'omala okusimbako eddagala eryo ofuna amazzi onaabireko amaaso nga bw'ogaa nti tebanga mulogo wadde ebyokoola ebiri kyama mu maka muno byonna bikomanga kuno era tewabanga ekibuuka wano bikomanga kuno era byonna tubikkaliriza wano buli kikyamu kyonna. Amazzi okunaabirako amaaso ekintu ekyo bakikola ennaku eziwerako 9 oba 18 kisinzira obwetaavu bwo obw'ekintu n'engeri gy'otayagala otukibweko bizibu. Kale nno buli ku makya buli lw'ozuukuka olina okunaabirako amaaso ate ne bw'oba ogenda okwebaka obanga obudde buzibye olina okunaabira ku pooti eyo amaaso ng'oga nti tejja kuba era teribeerayo byokoola biribuuka wano kuntuukako. Ebikyamu byonna amayembe ga kifaalu ebidaani ebyokoola amajinni ebiteega byonna bikomanga wano era teriba alinsindikira kintu nekinkwata byonna ebiriba binumbaganye biriba bikotokedde busa era birimbuukako bukungu nkuyege ku ggi era okuva olwaleero nfuuse kalemanjovu. N'olwekyo mu bimuli bye musimba awaka musimbengamukko ku bimuli eby'omugaso. Osimba awaka kotokedde busa awamu n'akadde akayitibwa mulekaawoze. Ate nga buli lw'okola ekikolwa ekyo olina okufuba okulaba nga ebimera bino by'otadde waggulu bikwata. Buli onoofunanga obuzibu bwonna eryo ly'eddagala lyo lye tukuwadde ojjanga n'ofukamira awo n'onaaba noga nti ne bw'oba n'omuntu akuwalana oba omuntu atakwagala oba omuntu akwogerako ku kyalo oba omuntu akuwalanira ebibyo oba omuntu ayagala okukuloga oba omuntu akusibako omusango. N'olwekyo onyiikiranga nnyo singa obeera n'embeera yonna oba abantu bakwetikka okujja n'onaabiranga ennyo ku mukebe ogwo noga nti gundi okuva olwaleero njagala onveeko obukumbu nkuyege ku ggi, gundi tolina kyojja kukola kinkwate, byonna bikomanga wano. Okitegedde ge makulu g'akaddo akayitibwa mulekaawoze. N'olwekyo omukyala yafunye ekirooto ekyo noga nti bba wange yakulekawo yasalawo nze, kitegeeza nti gwe nannyini ye. Era oluvannyuma lw'ekirooto ekyo kikakasiza ddala nti omuntu oyo gw'oyogerako alabika kituufu alina by'ayagala okukola. Ekirooto ekyo kyogerera ddala mu butereevu bwakyo, naye olaga nti olinako emyoyo egikulwanirira gamba nga bajjajjaabo ate ne kabaka bulamu ati kuba akulwanirira n'amayembe g'ewammwe. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.